Gordon Babala Kasibante Wavamuno, onono nga manyeddwa nga Gordon Wavamuno, yazaalibwa ennaku z'omwezi 16, omwezi ogwa December, omwaka 1973, ono musajja muna Uganda, era nga musajja muna business, yemutandisi era nannyini wa Spear Motors Uganda, e company esuubuza, ssaako n'okutunda emmotoka ez'ekika kya Benz mu Uganda, ono yaliko nannyini wa TV, emanyiddwa nga WBS, era nga y'omu ku bagagga abasinga mu Uganda era ng'ono yakolako ng'omukiise wa Hangale mu Uganda. Obuzaalibwa bwe, Gordon Wavamuno yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokubiri omwaka 1983 ng'ono yazaalibwa Lugaga mu district ya Yeisingiro. Onono we yatandika okusoma, yasenguka n'agenda Mbalala era obulamu bwe obw'ekivubuka eyo gye yabumalira. Oluvannyuma n'avaayo najja mu Kampala, ekibuga ekikulu ekya Uganda. Bazadde ba Gordon Wavamuno baalinanga edduuka era ng'omwana omuto yabayamba mu ngeri y'okuliddukanya. Awo yava n'agenda n'atandika okukola ng'omuweereza mu sitowa y'abayindi ng'eno yali ya byabulimi. Wano yatandikira okulanda, we yafunamu ssente naye n'atandika omulimu guno ogw'okusuubula ng'ayuguza ebyalo ebyali bimuliraanye mu bitundu eby'Embalala. Omulimu guno we yaguvaamu ng'afunyeyo emmotoka ye, yatandika omulimu ogw'obwa takisi. Era bw'atyo n'alandalanda ng'omusajja omutetenkanya n'atandika essomero eryali liyigiriza okuvuga emmotoka. Mu myaka gye egy'abiri yavaayo n'adda e Kampala era n'atandika okukola ng'omuvuzi wa takisi oba gw'andiise tour guide mu kitongole ekyali kiyitibwa Equatorio Agency Limited mu mwaka ogwa 1967 okutuuka omwaka ogwa 1972. We yavaawo yatwala kampani ya Spear Tours and Travel oluvannyuma lwananyiwaayo okuttibwa. Ng'ono yali ayitibwa Patelo Ashok ng'abajaasi b'amini be baamutta mu 1973 nga wakayita omwaka gumu nga Idi Amin Dadaago by'abayindi mu Uganda. Wavamuno yatandika kampani ya Spear Motors Limited era ng'eno yali ediringa mu kuleeta n'okusuubuza emmotoka za Mercedes Benz wano mu Uganda era nga ye yeka yali akkirizibwa okutunda n'okuzigula. Nga muno mwalimu emmotoka ekika kya Jipu, Dodge, Chrysler era nga yali atunda ne spare parts zaazo. Eby'obugagga bwe mu 2013 yavaayo n'alaga kampani ze era nga muno mwalimu ya Spear Motors Limited nga eno yesuubuza n'okutunda emmotoka ekika kya Benz, Jipu, Dodge, Chrysler, Fiat Dachi ne Fabland mu Uganda. Ono era yemutandisi era nannyini wa radio eyawava FM Wavamuno era yenna ennyini Star Times Digital Satellite Television Service nga kampuni eno ekola mu gw'okubunyisa satellite okwetoloola Uganda. Era yennannyini wa Spear House, ekizimbe ekisangibwa ku Jinja Road wano mu Kampala. Yennannyini wa Wava Water Limited ng'eno kampuni ekola mazzi ga kunywa mu Uganda. Yennannyini wa Jem Tompeko Limited ng'eno kampuni ekola emitayimbwa, number plates, traffic road signs, billboards era ng'ekola n'ebintu eby'omunju. Yennannyini wa Fancy Furnitures Limited nga bano basuubuza n'okutunda ebintu eby'omunju okugeza ng'entebe, ebitanda n'ebintu ebirala bingi. Wava Books Limited kampuni eno nga yeekola bitabo eby'abayizi ssaako n'empapula. Na Kwero Mixed Farm kampuni esuubuza amata ssaako n'ebirime ng'era eno esangibwa mu Kira Municipality wa Kiso District. Wavamuno alina diguri eya doctorate okuva Makerere University era ono alina neya Nkumba University. Onono musajja muyivu era nga profesa mu bya business okuva ku Makerere University era nga yaliko chancellor wa Nkumba University mu 2013. Wavamuno yalondebwa era yasiimibwa okubeera Knight of the Order of St. John era nga kino ekitiibwa kyamuweebwa ekyobwassa okuva mu bwakabaka bw'e Bungereza. Wavamuno musajja mufumbo era nga alina abaana n'abazzukulu.